ogenda tandika okubaako kyokola okute waliwo obusente bwe tuyita obwa season notandika ekintu olw'okuba gundi yakikola ki yakitandika ne mu kuzimba oba weetaaga notandika ekintu kyogenda okumaliriza kuba sente y'okuzimba tedda sente w'ogitadde tosuubira nti enkyo ojja kukeera ng'ogenda kuzaawo endala oba nti yazaddeyo endala woteeka sente y'okuzimba bw'ogenda n'osala akasawo ka seminti ta osaze mwadiweya egyo emitwalo gy'esatu n'ekitundu oba esatu bbiri gikoze ki zigenze zirabirako wali ku bulo togenda kuddamu zisa mu nsawo ensobi ey'okumeka tandika ekintu ng'okyetegekedde totandika kintu ky'otagenda kumala kuba kireeta n'amaziga. Auset Construction Company eze okuonye nyumba ezitalina pulani wamuneze zikutemu binabina tuvira dala ku plani ye nyumba construction oyagala ku fixinga tiles oba painting metal works wamune renovation mu nyumba enkadde we wali abazimbi abanuna cement wamuna babagaye misumali ne mitayimbwa atemwe banku bacheyo ebyamwe byateredde dda nyumba evira dala ku plani paka kukukwa sabisumuruzo tusangibwa ku platinum house third floor oba tukubide koku noti 75 88 85 neku noti 78 95 84 Auset Construction Company we are dedicated to work and available to work. Okoye nziji na madini sebi gondanga plywood. Kati nkwanjulira The Metal Man abasangibwa erweza kuluzi opposite nesereyi baze okunaza kenaku gaba korira enziji amadinisa getsi nesteya cases wamune ebitanda gabiva mu byuma ebigumu ddala atenga bitukaganye n'omutindo tokiriza kubibwa atenga basomesa n'abaana bakubireko ku noti 7 noti 3 abiri mu mukaga nkaga mu 3 atano mu 3 neku noti 72 85 89 The Metal Man Reza Kajansi abajjo kukuwonya abafere. Webale kwekumira ku Santos Media olunaku olwaleero yonna yonna gy'osinzira nkwebaza emirimu gy'otuusaako abali ebweru w'amawanga n'abali waneeno mu Uganda. Webale nnyo kubanga osazeewo okwekumira ku Santos Media. Tulina omukugu waffe wa Alisage Construction Company agenda kuba atunyonnyola gwali eyeyeteekateeka okuzimba. Oba nawe yazimba nawe video eno sobola ogisheyalingirako muno mukulu Alisage nkwaniriza nnyo ku programu ya leero abuuza ku batulaba era obeyanjute nsanyusa obbasanga bannange amanyanga bulijjo Edwin Ssenyondo Joakim Electa Alisage Construction Company nsanyusa ate bannange okuddamu obbasinkana mukama mwebaza era twongere omugulumiza olw'obulamu bangi bagenze bannaffe ate nga bwe twongera nabo obbaweereza ku ssala kuba kye twasigaliza okukola ne tusaasira abalwadde abali mu mbeera ey'enjawulo gye tuteetaaga ffe ngaffe okubeeramu naye nga bo gye bayitiramu mukama abasaasire nammwe abaseeko omukono omusaasizi yesebo. Pulogulaamu ya leero njagala tugitwale general oba nzimba kikomera oba kalina oba bangalu mistakes abantu ze tukola nga tuzimba njagala otumenyemenyeremu ali eyo atulaba ayinza okuba gye yagwamu oba gy'agenda okugwamu abe nga oli awo yeetangira byatannaba kugwamu ekyo nolowooza twokisasulira ekibuuzo ekyo kubanga ekibuuzo ekyo nali nasirika dda nga saagala mu mbuuzo ebintu ng'ebyo kubanga nja kuzibula abalala amaaso ate nja kufiiriza abalala kati gw'ogenda kumpa kiddala okubawabula abaye bape mwe mujja okumanya oba mugenda kola mutya okusasula mukulu Alisage Construction kubeeno consultation agikyajinga kubanga ekibuuzo kyoleesa olwaleero kirungi n'ebiseera ebisinga ntera okikubaganyako ebirowoozo nga n'omugaggo owange yennyini ne bw'oba osazeewo tubawe ketusoosootole esewo kati ensobi mu kuzimba nnyingi era tetusobola zimala lunaku lwaleero olunaku lumu tetusobola kumala nsobi naye ng'ensobi esookera ddala mu kuzimba tugiyita enjawulo enjawulo etandikira ku mugagga nannyini kintu enjawulo eri mu biti bingi mu kuzimba kuno okwaffe enjawulo esooka etambulira mu mugagga omugagga omwana n'akubalira
awunjagala wo busabu bwa sementi butano bwebugendo nga nawo okirabo busabu bwa sementi bumeka butano no mugamba ngenda ku busabu busatu chikole chikole omwana olwokuba ayagala omulimo n'agamba agenda chikola nenga tena omwana mwobo busatu ayagala mwaka sawo katya nomaliza nge wantu wabadde wayino kola busabu butano gosose nosalawo busatu n'omwana nasalawo kamu oba nosalako bubiri n'omwana nasalako kamu nomaliriza nge wantu wagende nsawo tano otaddewo nsawo bbiri eyo yensobye esooka yenjawulo esooka so nzize mba nnyonnyola nti bw'oba onotandika omulimu yita abazimbi aba basatu bakolere quotation abazimbi ababiri bwe bafaanagana tambula n'eyo yita abazimbi bataano abazimbi basatu bwe bafaanagana tambula n'eyo nebino ebyogamba nti omwana akubalidde ensawo ttaano kamuwe ssatu ate nga naye yennyini agenda kwenyoolanyoola sigamba nti babikola naye gye bali abakola ki ababikola nti w'obalidde ensawo ttaano bakuwadde ssatu ate nga naawe weetaagayo kamu abali eyo ababikola banakusonyiwa mbatumiddeko bannange mbatumidde respect eyo yensobye esooka ensobye eyookubiri obudde bw'okoleramu ekintu ekyo ogenda tandika okubaako kyokola okute waliwo obusente bwe tuyita obwa season n'otandika ekintu olw'okuba gundi yakikola ki yakitandika ne mu kuzimba oba weetaaga n'otandika ekintu kyogenda okumaliriza kuba sente y'okuzimba tedda sente w'ogitadde tosuubira nti enkyo ojja kukeera ng'ogenda kuzzaawo endala oba nti yazaddeyo endala woteeka sente y'okuzimba bw'ogenda n'osala akasawo ka seminti ta osaze mwadiweya egyo emitwalo gye esatu n'ekitundu oba esatu bbiri gikoze eki zigenze zirabirako wali ku bulo togenda kuddamu zisa mu nsawo eyo yensobye ey'okumeka tandika ekintu ng'okyetegekedde totandika kintu ky'otagenda kumala kuba kireeta n'amaziga bwe ma bandagiridde ranki nyina girya ku doctors mba naakatandika okutambula bwe nti sente ne zigwira awo ku lawundi nga tugenda nfunyeemu ki nkaabye amaziga ga sente n'emmere siridde ne gye ŋŋenda situuse kati kifaanagana kiri mu ttuluba lyerimu eryo otandisa enju togenda gimaliriza sente ezandikoze ekirala oba n'ozikozesa okuzaaza endala kino twogera nga tetwogedde ku bankuba kyeyo yes twogerera mu mbeera wano eyaffe eya bulijjo bankuba kyeyo bo kitegeerekeka nti buli mwezi amanyanja kuterekayo bwekati bwekanaagendera okuggwaawo nga nzizeemu okukola ki okuterekera ekyenkanankana bwe kityo eyo yensobi namba bbiri ensobi namba ssatu bannange mukozesa abantu abakugu mirimu nabannyonnyolako ko mu vdm tokozesa mwana wa gundi kuba bagamba muzimbi kuba abantu ebiseera ebisinga ffe kye twerabira si buli gw'osanga ku site nti aba muzimbi tuyinamu ba senior porter tuyinamu ba porter tuyinamu ba mansion ba senior mansion tuyinamu ba engineer tuyinamu ba foreman asobola aweebwa ekitiibwa ku site naye mutabani osobola omundeetera alabirira omulimu ogwo ku site muyita ki nojja n'omubuuza olw'okuba alaba nga batabula omusenyu wali basala obuseminti taata we yamugamba balina okukyusa obuseminti gali bweziti muwiruba n'alowooza ayize ebyokukola ki ebyokuzimba so lubeerera mutambule bannange n'abakugu tekikwetaagisa kuba nti ogenda kutambula namukugu nti olina kuba na sente nnyingi aa n'okumwebuuzaako obwebuuza ndowooza z'ensobi ezo endala tunaagenda tuba wampolampola mwagala kunzijjako bintu mulundi gumu bannange atukomaawo olwaleero mukulu Alisage mweno vidiyo njagala obasomere enamba zo wadde ziyitawaawo wansi woba oli awo bayinza okuba nga bajja kutuukira ne mu ofiisi yo bannange ekisookera ddala njagala okwebaza abatuwa emirimu bannange mutwagadde abalabi baffe nammwe abakuba obukubi obusimu abampeereza ku meseji waliwo n'abaweereza kakoko bannange mwebale nnyo mwebalire eddala era mutukoze bulungi musigale nga mutunoonyaako ku 07786958884 oba Airtel 05688
chinana mutano chinana musamu tujja siga tubawereza oba kujja ku office street mu town mu kibuga Kampala ku Platinum House level number 3 room 206 kutwaze kati. Yes, so ngawe twabagamba tuchali na yo mukugu wa fono. So tewera bila subscribinga okone mu notification bell buli video je tuba tuteka yo obo jifuna bulungi. So nakulalelo katukome wanene. Ausage Construction Company eze okuonye nyumba ezitalina pulani wamuneze zikutemu bina bina tuvira dala ku plan ye nyumba construction oyagala ku fixinga tiles oba painting metal works wamune renovation mu nyumba enkadde we wali abasimbi abanuna sementi wamuna babagaye misumali ne mitayimbwa atemwe bankubacheyo ebyamwe byateredde dda enyumba vira dala ku plan paka kukukwa sabisumuruzo tusangibwa ku Platinum House 3rd floor oba kubide koku noti msanvu tano mukaga chinana mumnana chinana mutano chinana mumsanvu neku noti msanvu mnana msanvu mukaga mumwenda atano mumnana chinana munya. Ausage Construction Company, we are dedicated to work and available to work. Okoye nziji na madini sebi gondanga plywoodu. Kati nkwanjulida The Metal Man. Aba sangibwa erweza kuluzi. Opposite nesereyi. Baze okunaza kenaku. Gaba korira nziji amadinisa. Getsi nesteya cases. Wamune ebitanda. Gabiva mubiuma ebigumu dala. Atenga bitu kaganye no mutindo. Tokiriza kubibwa. Atenga basomesa nabana. Bakubide koku. Noti musanvu noti satu. Abiri mumu kaga. Mkaga musatu. Atano musatu. Neku noti musanvu. Musanvu musanvu biri, mkaga mumu nana, atano mumu kaga, chinana mumu enda, The Metal Man Reza Kajansi, aba joku kuonya aba fede.